Kyambadde Lawrence awamu ne Amon Kayanja mukulikire eyo ddala. Tugenda kubanga tugenda ku nsonga ey'okuwamba okwa omumyuka wa Ssenkulu wa Victoria University okwaliwo sabbiiti gye tufundikidde. Ku nsonga eyo twogeddeko n'omu ku bakugu mu nsonga ez'okubuuza abantu bwe beetaaga okuggyamu ekituufu n'abaako n'obumu ku bukodyo bw'ayogedde ate n'akuba ebituli mu bimu ku byagenda mu maaso mu kuwambibwa okwa Dokita Lawrence Muganga. Ssabbiiti gye tufundikira ebaddemu ebiwuniikiriza era nga 2 Sebutemba ku lunaku olwokuna agavubuka okuva mu kitongole ekikessi eky'amagye gawambye omumyuka wa ssenkulu wa Victoria University Dr Lawrence Muganga. Ensi yawaawadde kuba e Masaka basattira lwa babijambiya era omwogezi w'amagye g'eggwanga Brigadier Flavia Byekwaso yavuddeyo n'ategeeza nti ebitongole eby'ebyokwerinda bye bimulina. Ntudde n'omukugu mu kukola ebikwekweto ku bantu be baagala okumanya ekituufu kye ki atayagadde kwerabisa nga bambega baffe wano n'antegeeza ensonga ssatu ezandigobereddwa. Kkamera ezikwata ebifa ku kizimbe kino singa aba Chieftains of Military Intelligence babadde bakugu ze bandisoose okugootaanya ne zitabawaayo nga bwe zaakoze awo obuggo bw'omumwanyi abakubye ku ntumbwe. Ampadde ensonga ey'okutegeka ensisinkano ya bannabyanjigiriza ng'egendereddwa abo ab'amatendekero nti basobola okuyita omwo ne bamufuna nga bannyuka oba okumuyita abeeko by'ayitira mu bayizi baabwe ku mitimbagano. Mubuuzizza kuba kati okukung'aana kutono olwo bannabyanjigiriza bandikung'aanye batya n'ategeeza nti bandifubye obutakola bulumbaganyi ku kifo w'akolera. Ku ky'agavubuka gano okutuga omusirikale omukyala owa Counter Terrorism agamba ab'ebyokwerinda baaswadde kuba bwe baba basobola okutulugunya owaabwe ate olwo ggwe omuntu wa bulijjo. Mubuuzizza bandikoze batya n'addamu nti bandikikoze ng'omusirikale ono tatuuka ku mulimu mu budde obwa operation kuba bamanyi amukulira oba bandimulwisizza singa baalabye nga ku yunivasite we watuufu wokka. Bwe gutuuse ku nsonga endala antegeezeza nti bandibadde bamufuna nga tannatuuka mu kifo kino okugeza okussaawo akabenje akaziyiza mmotoka ye beefuule abayambako abakoseddwa ne bamutwalira omwo nga tebasse muntu yenna ne bakikola nga y'abatomedde. Okukozesa emmotoka z'abantu ba bulijjo agamba tewali we beewalira kye babassaako nti baamuwambye buwambi nti kye kiseera bafune emmotoka ezimanyiddwa nti bw'olaba eyo omanya ya byakwerinda naddala ez'ebitongole nga poliisi n'amagye.